Juma abasiramu okuva mu West Buganda mubasabidde Kabaka ebadde ku muzikiti gwa Lumuza e Mabuye Katende mu Mpigi ng'ekulembeddwa mu Regional Kadhi wa West Buganda Sheikh Juma Maweje Kabanda era nga yeetabiddwako abantu ba Lubatu olw'okwewala okusasana kw'obulwadde obwa COVID-19. Omwami wa Ssaabasajja ow'e Mawokota Kayima Gabriel Kabonge, omubaka wa Mawokota North Hilary Kiyaga, amyuka ssentebe wa District MPG Hajjat Aisha Nakirijja n'abalala babaddeyo. Akulira abasiraamu mu West Buganda Sheikh Juma Kabanda Maweje asabye Pulezidenti okwebuza Kabaka bagonjole ensonga z'ettaka lya mayiro, ne Lusiba Yusuf n'ategeeza nti kibakakatako okusabira Kabaka waabwe. Mbebaza olw'enteeka tekeno mwe abakulu abakubiriza era tuyozayoza nnyo Ssaabasajja ku mukolo guno olw'okutuuka ku myaka gino 28. Tukuwa obweyamu nti tugenda kulwanirira Obuganda ngaffe bazzukulu bo, batabani bo, abaana bo. Baba kulembeza mu kika ky'Engeye bawadde obubaka okuyozayoza Ssaabasajja okutuuka ku matikkira 28. Nze ndi wa mukisa nti ku mulembe gwange gwennyini gwe nafuukira omutaka era ngwira ddala mu mulembe omutebi gwennyini ayi bene nkuyozayoza okutuuka ku matikkira 28. Omwogezi w'ekika kino Julius Mulasa alambuludde bye bataddewo okuwagazisa abazzukulu ennono n'obuwangwa bwabwe okukumira Buganda ku ntikko. Jjajjaffe Kasujja Kyesimba ow'omunaana yatuteekeddeteekedde empaka ez'okulamya n'okuyimba oluyimba lw'ekika ky'Engeye awamu n'ekitiibwa kya Buganda. Jjajja Kasujja ateekeddwa okubeera n'eddwaliro mu kulwana okw'amaanyi ennyo, ne tufuba okulaba nga tuteekateeka okulaba nga eddwaliro lya Jjajja Kasujja litebenkera era litandikibwa oliggulibwawo. Omutaka Kasujja Kyesimba ow'omunaana Sheba Kakande asabye abazadde okweyambisa omuggalo guno okuyigiriza abaana ebikwata ku bika byabwe. Okuzaalibwa ng'oli Muganda kikakatako okuyiga empisa y'Oluganda era abazadde tubasaba babeere mu kaseera kano bakwate ku baana baabwe babayigirize empisa. Omwami wa Kabaka ow'eKyaddondo akuutidde abantu ba Kabaka okujaguza amatikkira g'omulundi guno nga basimba emiti naddala egy'ebibala kiyambe okukuuma obutonde bw'ensi. Kano kalinga kabonero okulaba nga tumukola, naye abantu bamukoze n'amaanyi mangi era tugenda kuyonja embuga eno yonna tugitereze bulungi. Okwogera bino abadde akulembeddemu okukola bulungi bwansi mu ssaza ly'eKyaddondo. Naddala abaami ba Ssaabasajja naffe tulage nti Ssaabasajja akoze eki, addizzaako ku bantu be. Bo bannakyaggwe n'abakulembeze baabwe basiibe bakola bulungi bwansi wakati mu kwetegekera amatikkira g'omutanda gw'omulundi ogwa 28. Nga bakulembeddwamu omwami w'essaza lino Ssekiboobo Elijah Boogere Lubanga, omumyuka wa sooka omulongo Kato David Matovo, abaka ba Paalamenti okuli Dr. Lulume Bayiga owa Buyukwe South n'abalala bayoyosa embuga yonna ne basimba emiti wakati mu mbuutu ezisindogoma. Njagala okwebaza bannakyaggwe bonna, enteekateeka y'amaanyi nnyo bannaffe abamu bagenda kubanga bafuna amawulire kuba tebasobola kujja olw'embeera eriwo. Tokkiriza bisaaniko okubeera mu maaso, tokkiriza wiina enkubeera tera okutonnya, mukoka amazzi kulega maawo gabeeremu ensiri ng'olinda w'eggombolola gye. Buli omu gy'ali akole akabonero akalaga essanyu, asanyukire gy'ali era akole byonna mulondo bye yandikoze.